ebigambo era byo tebinnasiriikiriramu. Ekituufu abasajja balumba bwe balumbwa. Ebyokulwanyisa byeyongedde okubeera ebingi mu lutalo luno, mu kisaawe ky'olutalo luno, era biviiriddeko eggwanga eryarasha okubaamu ebigambo ebirala we byogedde awo we tugenda okutambulira. Kyokka njagala kukujjukiza nti nalese nkubuulidde olunaku lw'eggulo nti abakungu oba omukungu omukulembeze w'ekibiina ki United Nations ye Gutarezi. Kakati ono ensonga azituukirizza nga bwe nakubuulidde nti yabadde waakubisaamu engatto era akikoze, abisizzaamu engatto akkiridde mu nsi eyeerasha ayogereko ne President Putin asobole okumubuulira ensonga nga n'ono bwe boogerezeganya balabe oba balina we bayinza okutuuka. Olutalo luno kasookedde lubeera mu nsi ey'e Ukraine, kasookedde lutandikawo ng'eggwanga erya Russia linaawuuza olutalo ku ggwanga lino erya Ukraine. Ekituufu olwaleero ziweze ennaku 62, ennaku 62 gwe mwaka gwe mwezi emyezi ebiri n'ennaku olwo twatandise omwezi ogwokusatu. Gutarezi waagendedde okukkirira mu nsi ey'e Russia. Ebigambo bingi ebirala bisongovu binyiiza n'okunyiiza singa baba babigambye ggwe. Kubanga ebbanga eryo lyonna lya myezi kati tukutte ogwokusatu, ekibiina ki United Nations ekikulembera omusajja mukulu ono Gutarezi kibadde kyesuuliddeyo gwa naggamba okusinziira ku batunuulizi b'ensonga. Kubanga ekituufu tuli mu lutalo olw'ensi zino bbiri, ekitegeeza nti waliwo obusobu, waliwo okwawukana. Ate nga mu ntandikwa ya UN bino bye bigendererwa ebyagiteekesewaawo nti singa wabaawo abasajja babiri nga basowaganye oba ensi bbiri nga zisowaganye ku nsonga ezitategeerekeka oba ezitegeerekeka, eyandibadde asooka okuddukirwako yandibadde United Nations. Anti ono ye mugatta, ono ye mugatta. Ensonga singa ziwabye yaayina okuzituulamu n'abatuuza. Nagandi kakati aha gw'ogamba otya n'oyogera nti nze ekinjogeza bwe kiti kubanga mbadde bwe nti, olwo n'alyoka abatuuza ne mukubaganya ebirowoozo ne mulyoka mwogerezeganya mpaka okutuuka we mumaliririza ensonga mwenna ne muvaamu nga muli bulungi. Naye kakati abantu 10,000 bafiiridde mu lutalo olw'e Ukraine, abantu mitwalo na mitwalo abasenguddwa olw'olutalo luno, abantu kafukunya basigadde n'ebiwundu. Naye nga okuva olwo n'okutuuka olwaleero ensi eno ekitongole kino ki United Nations mwana tukibadde tekivangayo mu ngeri n'emu kubanga kirina bwe kikwasaganya abakulembeze ku njuyi zombi ez'ensi eno. Kakati Gutarezi waagendedde ng'ebigambo bingi bimwogerwako, ebigambo bingi ebyogerwa ku UN ekiraga nti nafulubogye, etasobola kubaako kigambo kyeyinza kutuukiriza singa wabaawo obuzibu mu nsi yonna. Tesobola kutuula mu basajja neeyogera wabeewo ekikolwako. Kyokka nga yandibadde mu mbeera bweziti yeeyambisa Security Council neebanga esobola okugonjoola ensonga zino nga bwe ziri mu kugenda, naye ekyo kyonna tekikoze. Gye buvuddeko emabega katono yali President Putin ensi eya Russia n'avaayo ebigambo n'abyogera n'ategeeza ensi nti yo yeewuunya n'okwewuunya oba ekitongole kino ekya UN kyagenderera ki okuteekebwawo. Gw'ate kasookedde olutalo lubaawo ne kibanga Gutarezi takwatangako yadde akasimu akakubire Putin ku nsonga ezigenda mu maaso. Kyokka nga wano we bandibadde baviirayo ne basobola okulaga ensi we bayinza okugiteeka mu buvuyo obufaanana nga bwe buti. Kakati oyo naye n'avaayo n'amuteeka ku bbali mu nsonga efaanana bw'etyo nga amukenese. Kakati lwadde teruli busa manye bwe bakwogerako kambe kawaase bwe tekaggwako masanda gwe baayogeddeko mu mbeera efaanana bw'etyo n'avaayo n'atandika okwogerezeganya n'abakulu. UN ekitebe ekiri mu offices eziri mu Russia n'ayogera ne UN ekitebe ekiri oba offices eziri mu Ukraine ne batandika okukola enteekateeka agendeyo.
kakati era lwe runo lugendo lugenda kuba oluchalo runo lwa naku satu omulungi ampuliriza nenga mu bigendo okwogerwa byebyo choka wagendedde ngera abatunulizi b'ensonga balaba tewali kinene kya nnyo kyagenda kutuukako gutarezi wagendedde era nga bamugandi mu butuufu musajja tu tetwandi munenyeza na nnyo abamunenya bamala biseera kubanga kakati akoleki ensonga buli lwe zibeeramu abasajja abanene bano bataano bala China, Russia, Bungereza, America, Bufaransa abo bebatula waguru ba permanent members ku lukiiko lwa Security Council jukira chenkana UN esalirwa ensonga zaayo kakiiko kana ka Security Council kakati olwaleero tulengera Russia yali mu katu kakati gw'oyagala ngabo ulira nti UN yambeko etandikire wa bwabanga ddala Russia yagenda okuteekesa ensonga zino mu nkola atenga yali saidi erije bawalanya kakati bwe banatuuza nga UN etuuzizza Security Council tule pakati nti tusalewo tuvumirira olutalo luno ddala ddala bwe kibanga ddala Russia y'omu ku abo abasalawo ensonga ez'ensonga olwagenda kukola atya kale nno musajja watu UN kwe kwefuukira kyesirikidde engeri ya muzigo mutimpa asobole okuwona ebiyinza okuddirira era byebyo ebiyinza okuddirira tuyinza okulaba olwaleero nga tewali nnyo kinene kivuddeyo wadde nga akiridde mu nsi eyerasha tuyinza okukitulu abatunulizi b'ensonga bakitugamba nti wayinza obutabaawo nnyo kiri awo kyakusalawo nga UN yekisalawo musajja mukulu ono gutalezi nti yasazeewo nti oba olutalo lusiriikirire kubanga abaagala abalina okukisalirawo ye Russia ate Russia yatudde eri ye yandinenyezeddwa kale naawe ebinaavaayo byakuloopera muganzi mu kizikiza oyinza obutalabawo nsonga nnyo nnene wabula tusuubira oba batunulizi b'ensonga basuubira nti UN okugenda mu nsi ye Russia byeyinza okujjayo ennyo ye Russia okujja okwongera okwewolereza kubanga ebbanga lyonna tewabadde wulu yali atudde Putin n'atuula n'abasajja abakulu ku mutendera ogw'enkana bwe gutyo agunnyonnyola ensonga nga bwe ziri jukira Russia okugenda mu nsi ya Ukraine yakiyita kikwekweto wadde ffe tuluyita lutalo naye yavaayo yakizingiranye naga nti kino kikwekweto kya kugenda kukakkanya muliraanwa we gwalinako n'obuyinza ono Ukraine asobola okubanga amujjako ebyokulwanyisa byalowooza nti biyinza okuba ebyobulabe kyekyamutwalayo mpozi n'obutaagala ensi eno yegatte ku mukago ogwa NATO kati abatunulizi b'ensonga bagamba nti Guterres Antonio Guterres agenda kufuna omukisa bw'anaayogerako ne Putin amunnyonnyole mu butongole naye nga tasobola kumusobozesa kumugamba nti ekituufu kiri nti olutalo lusiriikirize oba lumale oba tugende tuwogerezeganye era n'ensonga endala abatunulizi bagitunulidde ne bagamba nti we tugendedde oba akadde kano wagendedde mu nsi ye Russia nga mazima ddala buli muntu ali kusaidiye bw'otunula ku nsi ya Ukraine tesobola kuganti bateese olwaleero kubanga eryanyi eryewulira va ne kukwewulira eryanyi naye n'ebikozesebwa okulwana olutalo luno abifunye kakati mu mbeera eyo tosobola kumugamba nga waliwo kyagoba kiri kagoba kaliba nonga ndi avaayo era obwo buzibu nabwo bwolekedde ekitundu kino oba ekitongole kino ekya UN ate toyinza kugamba Russia gw'olabanga ekitundu kye Donbas akibebyebyeko kyenkana akiyina mu ttaano n'omugamba nti ate kati vaayo tuteese ng'ate ebimu ku bigendererwa bye naddala ebyokumpi wano kutwala kitundu kino kakati ate amaze okukissa mu ndyanga gw'ojja omugamba nti ate vaayo tuteese nga kyeyandyagadde okuteesaako akirina ensonga eyo ze zimu ku bigenze byeraliikiriza omukulu gwe wamma ne bibiteeka n'ensi eno ku bunkenke nti era byagenze biyinza obutaggwa kubanga abakulu buli omu alina waali tewali ayagala kuteesa kwabo bonna b'olaba newankubadde nga bagira ne bavaayo nga nti twanditeeseza ku nsonga eno twanditeeseza ku nsonga eno naye ekituufu kiri nti tewali ayagala kuteesa kyokka nga ebimu ku Ukraine byesobola ku United Nations byasobola okukola kwe kutuuza abasajja bana bateese balyoke balabe ensonga gye ziggweera naye ku bombi tekuli asobola kukkiriza bateese kakati obwo buzibu bumwolekedde wadde nga bamulangira obunafu
waddenga balangira ekitongole kino ekya UN okubanga kinafu naye nekyagezezzaako kiyinza obutava we kiri akati ensonga ezo agenze buterevu akimanyi nti olugendo alugenzeko naye luyinza okubanga lwakunywamu bunyiku kacyayi olw'ensonga ayinza obutajjaayo kuyinza okuba okukobottokera obusa n'aviira yaawo ng'ogusima ebbumba kyokka abalala bandyagadde waakiri abeeko kyakola gwemulunya mpuliriza ne Ukraine agenda gendayo bwamala okuva eno ne boogerezeganya ne Putin asala agenda Kiyevu ensonga ze zimu z'anaabajja eno zimuyamba okukola omubumbirano wakati mu mboozi gy'anaanyumya ne Zelensky omusajja ow'ensi eya Ukraine gwemulunya mpuliriza era ebizibu bye bimu nkubuulidde nti noono naye tolina bw'ogenda mugamba kuteesa ate kaakati obuzibu bwe bujjidde nti ab'e Ukraine bwe baalabye asoose eno ne bagamba nti oba oli awo musajja ono teyandibanga yeekubidde oba atidde ono lwaki tasookedde eno ebyo nabyo mu ebiri kakati n'abanga omusajja atwali mu katu naye bo kye basinze okumubuulira ateekeko nnyo essira kwe kulaba nti wabaawo enteeseganya si ku lutalo lwonna wabula ku kiyinza okukolebwa ku kitundu ekye Mariupol kye nkugambye nti ensi ya Russia emaze kyenkano kiteeka mu ndyanga ekyefunziza naye abantu abaliyo bakyayaziirana abantu abaliyo naddala bali b'enkunyumiza omuli abasirikale n'abantu ba bulijjo abeekweka mu factory ey'ebyuma buli lunaku oluyitawo bongera okukwasa enseene ennaku waakiri wano Ukraine weeyogerera nega nti UN United Nations wano weyandibadde yatandikira naddala neeyimiriza ennumbagano ez'omugirano ezibadde zikolebwa eggwanga erya Russia waakiri bamale okununula bano kubanga obusobozi era bugiri mu ttaanu ye kamala bibambe bifaanana bwe bityo wano wennyini weyanditandikidde n'eraga eryanyi ku bantu abagenda okutokomokera oba ensi eya Russia beeyinza okutuyiza ne bafiira mu kkolero ly'ebyuma wano we wali ennyingo kakati ne bamukuutira Guterres ng'asisinkanye Putin waakiri amugambye ku nsonga ezo nti ekiri mu factory eyo kiyinza omuviiramu akabasa n'olw'ensonga eyo wandibaddewo okuyimirizaamu ku mmundu ne balaba ng'abantu bavayojjukira gwe mulunya mpuliriza kino kibadde tekinnakolebwa naye eggwanga erya Russia Putin oyo yalagidde n'ayagamba nti abantu abalowoozebwa okubeera eyo mu 2000 abasirikale ekibuga kino kye baawamba Mariupol n'abalagira baddemu bakitunuulira enkaliriza kati yabadde abalagidde nga gavumenti egambye nti waakiri baveeyo okko nga bano bayimiriza ku mmundu batandika okutambula beesolese mu bitundu ebirala olwo nno emmundu eddemu evuge batandikiraawo naye kibadde tekinnakolebwa kuga nti baabalabyeko ng'abasirikale abeekwese mu kikolero ekyo baavuddeyo tekinnaba kubaawo n'abantu ba bulijjo era bakyali mu kwaziirana banange tufa amazzi tewali mmere n'ebifaanana bwe bityo kale nno kino bakimutumye mu buntu oga nti hatuma omukulu tamagamba n'ensonga nga bwe zigenda sayidi eyo kakati kunyampuliriza nga tukyali mu kulaba nti UN esobodde okuwubako olubu lw'ebigere ng'ekulirwa nannyiniyo oba agikulembera Antonio Guterres kyokka Russia ate yo ono agenze okugenda mu nsi ey'e Russia nga Russia yalabudde dda nti ekiriwo kigenda kusajjuka foreign minister owensi ey'e Russia Sergei Lavrov yalabudde naga nti ekiriwo olwaleero kigenda kusajjuka era ensi teyeewalaawala kulowooza nti ekiddako bagenda kukiyita sematalo owookusatu ensonga bwatyo bwazoogedde era n'ayongera okulabula naga nti ekiddako ekyokubiri ensi teyeewalaawala kulowooza nti singa ebiriwo bigenda nga bwe biri olwaleero ebyokulwanyisa eby'omukka ogw'obutwa n'omukka ogw'obutwa gwennyini guyinza emanduso yaago eyinza okukwatwako Russia kubanga emirundi mingi ne bw'oba ogoba kapusi n'ofuna omuggo n'okasibira mu nju waakiri wandiresewo wekayita naye Russia egamba nti okusinziira ku nteekateeka z'abazungu nga bakulembeddwa ab'omukago ogwa NATO tewaliiwo nteekateeka n'emu erengerwa nti Russia erekeddwawo mu watwa ow'okuyitira esobole okwewala kino Lavrov abyogedde nti ebyokulwanyisa ebingi ebiyiise mu nsi eya Ukraine nga ddala biweebwayo
abazungu nga bakulembeddwa America tebiyinza kuviirako Russia kugamba nti erekeraawo okulwana. Timpozi bo kye bayinza okufunamu kwe kubeera nti bandyagadde basigalenga batunda ebyokulwanyisa byabwe. Eno ekyo kyo be bagenda okufuna amagoba abazungu. Naye ensi naddala ekitundu ekya Europe mwana tukigenda kubeera mu kasandali kennyini ng'Abarusha basumuludde omuko ogw'obutwa. Lavrov yayogera foreign minister wansi ye Russia. Kati ebyo bwabyogedde bakulu banne mu nsi ye Ukraine nabo ne bavaayo ne bakangazza ne bakizuula nti gye kituufu tukimanyi. Era bwayogera Sematalo owokusatu gwemulungi ampuliriza tetuyinza kwewuunya kubanga akizudde nti eno gye balyolekeddwa okukola bye baagala okukola pulaani ziweddeyo ze bayina. Ayogera ye Russia prime minister ayogedde nagani Russia yakizudde nti tekyalina buwagizi eri bantu buli kyekola ensi egitunuulidde era egirabe egisimbya abiri. Kakati n'olw'ensonga eyo kyeyina okukola kwe kukwata ku mukka ogwa nyukiriya n'ebyokulwanyisa byagwo olwo nno eryokewo n'okuswala waakiri ffenna tufiiremu mu kituyiro ekyo. Kakati gwe mulungi ampuliriza Sematalo w'olubereberye yaliwo mwaka gwa 1914 n'alwanirwa emyaka 4 kubanga yagwa mu July yagwa mu 1918 yagenda okugwa ng'abantu miliyoni 17 bebalusudde mwaka ba era nekisigala nnyo mu byafaayo nti olutalo luno lwatugumbula abantu 10,000,000 nemasiriikiriramu awo. Era ebyaleeta Sematalo eyasooka byatambula mpaka ku Sematalo owookubiri September 2 lugenda okutuuka mu 1939 nga Sematalo owookubiri ayingiddewo yagwekereza mu mwaka gwa 1945. Era ebyaviiramu okuba ebyava mu Sematalo owookubiri oyo olwaleero tulaba byensonga zezimu ezifaanana okubanga ziyinza okuviirako Sematalo owookubiri owookusatu Third World War. Mwanattu abantu batandise dda okwogera n'okuwandiika nti kituufu ono Sematalo owookusatu ddala kubanga olaba buli muntu yeteeseteese era ensi ezimu kwezo ezaalwana Sematalo ziri eziyise n'olwaleero kwe kweteekateeka okuliwo. Russia ebadde eyogera ku nsonga eno n'erambulula nti ekimu ku bigenda okuviirako emmanduso y'omukka ogubalagala ogw'obutwa n'okumuyita Sematalo owookusatu bye byokulwanyisa amawanga omuli America ne banywanyi be bye bagenze nga bateeka mu mawanga amalala mu mbeera ya kwerinda. Kwerinda si buti ensana fesa etambula egaludde amannyo kakandi Amerika n'amawanga amalala agagwa mu lubuulumu olwa nnatu bagenze bakwata ebyokulwanyisa ng'oggyeko bye batwala mu nsi ye Russia ne bagenda nga bagamba nti Poland oliwa kwata awo ate jjukira era kino kyabaawo mu ntandikwa nga n'olutalo terunnaba newankubadde America yalinga egambanga bw'etagenda kwetaba mu lutalo kyokka yatandiikiriza mpola n'eseesetula abasirikale abaali mu nsi ye Germany nebaako beeyongeddeyo n'abalala ne baleeta ne babeera nnyo wano mu Poland n'ekitebe kyayo n'ekikuba sayidi awo basobole okumanyanga bwe banaayambibwa okulaba nti singa Russia ebaako obuvune bweyinza okutuusa ku mawanga gano agakola omukago ogwa nnatu bajambalira mangu. Kakati nategamba nti amawanga ago agali awo omuli ga Poland Belarusi gijjeemu kubanga eri sayidi eno mawanga ga Finland ate nakyo kikigenda kusajjula embeera kubanga Finland y'emu ku mawanga agasuubiza nti mu muzigo omwaka guno egenda kulangirira ensonga y'okwegatta ku mukago ogwa nnatu. Kakati abo nabo bayina engeri endala gye batunuuliddwamu newankubadde nga si bammemba ba nnatu naye nnatu naye era n'engeri gye batunuulidde mu ngeri y'okuba nti ebayingiza gy'eri ate bammemba abalimu oredi ne baba nga baweebwa ebyokulwanyisa ebyenjawulo. Kati ekyo Russia kyegamba nti kwegenda okusinziira bwenaaba yakukwata ku mmanduso awo weriwoleza nti bannange nammwe mwabiraba nga tetuyinza.